Il Dubisson. Il Dubisson. Katugendeko mu Dubisson olunaku olwaleero munaffe yo n'agamba atya? Aha. Kakati ensonga yadde njagala onkubireko. Nga namukala obweraliikirivu nina omusajja gw'empita boyfriend wange ye Kawuma. Naye andaga mwanjagala ate nange mwagala. Naye obuzibu lwaki mwekengeddemu buli lwembeera ewuwe nga tuli ffenna ndaga njagala era afaayo akeyaringa naye bw'aba avaawo ne bw'aba agenda mu ka trading center tayagala kundeka waka. Kati bw'aba avaawo ng'agenda okukola n'akubuuza tolinayo puroguraamu yonna n'omugamba siina tolinako w'oyinza kulagako n'omugamba nedda leka nsigale ate sikono ngose nunsi ng'omuntu oyagala kulongoosa ng'ewa boyfriend kwewaka omuwolezeeko biki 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 n'akulemerako n'agamba nedda sikuleka jangu tugende ffenna. Muli neebuuza anjagala oba ayina mizannyo gy'azannya miranze gye sitategeera ng'ayina omuntu omulala behind me kenjagala okumanya ensonga lwaki ntadde nkugambye onkubireko. Kati gwe gwani? Yenze Mase. Mase, oli ye? Oli ye Kawuma, boyfriend ye Kawuma. Gwe obuzibu bwe buli mu kujja kugoba waka? Obuzibu bwange nanti ntandise omudda otinga muli ngamba layika ayina kyankweka either waliwo byankweka ewaka oba nga nina omuntu gwaninako ebbali okitegeera kubanga bw'oba oyagala omukazi abasinga oli omusajja boyfriend anyumanye n'okuleka girlfriend ewaka nakumawo nga girlfriend yalongoosezzaako ewaka naye Kawuma at least ko aŋŋamba nedda jangu tugende naye nga gw'owulira muli omwagala mwagala nnyo nnyera sandi kikoze kino eky'okugamba nti nno kamanye ekituufu ekituufu kyekiba kyakola bino singa badde simwagala sandi bifuddeko. Kale onaagala okwogerako naye? Njagala okwogerako naye ntegeere naye simanyi oba tekimuyise bubi. Nze nja kugamba nti yogerako naye. Kale beerako tuvaako. Mwende. Kawuma. Hello. Jebali sebo. Hello. Kawuma. Waji. Jebali sebo. Kale sebo na jebali. Na hii Kawuma, chichi, wanchi tova kumuchala wangi. Bana, ani onu? Hata nkukunze kugambi, wanchi tova, osuza muchala wangi, wanchi osuza muchala wangi uo. Bana, sebo, muchala uo. Nkugambi, va kumuchala wangi. Njagala okitegeere nti mukyala wange mukulu sebo mukyala wo ki gw'ogamba gwe tomumanyi gw'obeera naye simanyi ogamba sandura wangi ogamba sandura sandura yo alla bannange ngunonye sandura yanziba yabba engatto namuleka ewaka nabba ensowo yange nnene natwala ne paasi sandura bannange munoonya omanyi waali anti kati nze mukazi wange ate gwe omusuza sandura mubbi bannange mubbi munoonya ninayo reference nze by'omubbi simanyi kugambye ensonga zaatukadda ku poliisi bw'oba omanyi waali nyamba tumukwate nkubuulira tozibira omubbi sandura mubbi mubbi mukulu ze kyenjagala lekera okusuza mukazi wange sebo kugambye ze nnoonya mubbi bw'oba omanyi omubbi waali nyamba tumukwate ekituufu si sandura Mase lekera okusuza mukazi wange bamuyita Mase owange si yoyo sandura kakati Mase
omuntu akwata nokwata omukazi alina kasagazi alinga ki nze wange nemugobayo temusobola amanyebo temu oyo namugoba dda mukazi alina akasigiri yankwata ekiro kivunze kubuulira nga kwata atya omusajja aya ewange namugobayo muggo ngoba mugobe na migo anesi bakonga bwowulira omukazi yakwata zinalinda byeko omukazi akwata omusajja nange oli kucyocya yakola ki mama yankwata ekiro ekyo mase nze ndifaseerabidde mukazi gwe bayita mase yankwata nenekakaba nengaba bannange kemponye luno agakatona yankwata nankozesa nze sirabanga mukazi bukambwe ngoyo era musajja munnange bw'abanga ye mukazi wogwonoonya noonyeza ddala kikyayagala nze twala ebintu byo naye mbade manyomanyo omubbi waali oyo mubbi simanyi kati gwe mumasewo kitwale nti oli naye wekka oyo ye omukwasi w'abasajja twala nkubuulira ne bwoba oyagala kasente kamunoonya nkuwa musajja munnange kuba nange oba omumponyeza twala olumbe kakati anaye masi ewe sajja mumanyira naye nga tuyogera kuyigiza banafe ababigwe voto pads bat